Abayizi abawerera ddala 16 ku ssomero lya Deona Junior School bakubye emisomo gyabwe egy'eddiini olukumi mutwe era nga Reverend Father Mpoza Bernardo atwala ebyenjigiriza mu parish eno ey'Ekkonge yakulembeddemu okuyimba misa ey'okubateekako emikono. Ono mu kubuulira kwe asabye abazadde okuteekateeka abaana baabwe nga babakulisa mu ddiini kibayambeko okufuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa gye bujja. Yozaayoza abagole ba leero ababatiise mu Eukaristiya banyweze, tubatendeke, tubateeketeeke okubeera abaana era abantu ab'omugaso ng'abazadde, ng'abasomesa, ng'abakulembeze buli omu kiti kye. Obutume bwabwe nga buzimbibwa nga bava mu buto, nga balina eddiini, nga balina empisa, nga balina obuntu bulamu. Anti akakyama amamera okagolo kakola ki? Kakuze. So tulina abaana baffe okubagunjula. Ono era asabye abazadde okwagazisa abaana baabwe okusoma kubanga kye kirabo ekisinga kye basobola okubawa. Abaana baffe bafunye batisimu abamu bafuna mu Ukaristiya. Batambulire Yezu mu ssomero muno n'obulamu bwabwe bwonna. Twebaza abazadde abaleese abaana wano ne tubasabira omukisa tufune obusobozi bwonna. Okugunjula omwana ng'omuyigiriza kya muwendo nnyo. Nyongera okukubiriza abazadde abaana baagazisa okusoma n'okubabuuza kye beetaaga okusoma ne kibasomerera bulijjo. Ate ye akulira essomero lino Rose Nalwadda akuutidde abafunye batiisimu okunyweza okukkiriza kwabwe eri Katonda asobole okubatuusa ku buwanguzi. Yoza abagole bange ab'olwaleero. My bagole, can you wave to me please? I love you. Good. Banange mukulike nnyo. Yezu oyo gwe mufunye, mumwekwate, mutambule naye mu bulamu bwammwe bwonna. Ajja bawanguza abatuuse ku birungi bingi eby'omubiri n'eby'omwoyo. So don't take it for granted. Leta essomero lino wano mu Bulereje kubanga twatambula ekitundu naye twagenda okwesanga nga Bulereje ng'ekyalo tekirinaamu ssomero liri ku mulembe erisobola okuvuganya nanga ag'e Kampala. Y'ensonga lwaki twasalawo ne tuleeta essomero lino eno tusobole okulaba nti abaana baffe bakola ki, abaana baffe nga basobola okubeera ku mutindo nga bavuganya n'ab'e Kampala. Lieutenant Samuel Dumba, omu ku bazadde abeetabye ku mukolo guno, aliko obubaka bw'asibiridde abayizi era abasabye okuwuliriza bazadde baabwe. N'abayizi muwulira, ku nsi kuno teri ayinza kwagala kusingaani. N'olw'ensonga eyo, buli muntu gwe mulaba omututumufu mu nsi muno ale ekyo kyali olw'okubanga abazadde be balina ebirooto era bakola nnyo olwayo okubeera obulungi. Tony Mayanja, Deuta TV, amasukkulumu.